Nasomba, tucheyongerayo masuli takabale, tucheyongerayo na mayumba. Ku nkola eno ey'okutambuza amazzi mu constituency. Tugenda gatambuza okulaba nga buli muntu yenna asobola okufuna amazzi amalungi. Amazzi gano tuyinza okulowooza nti tegatuyamba ffe ngaffe naye amazzi ga buli muntu yenna. Tetugenda gasawulwa okubeera nga kale eno oba kale eno naye tugasawulwa kubanga buli muntu yenna tekugaganyulwamu. Amazzi mwe gali mu ttaka ga bwereere ffe obuvunaanyizibwa bwaffe kugaggyayo okugawa abantu abatasobodde gasi nayo wansi. N'olw'ensonga eyo mbasuubiza bannabusiro nno nti tugenda kuteekawo enkola eno yatandika dda si yakuba tunoonya bululu wabula lwakubanga buli muntu asobola okubeera ng'aganyulwa mu busire y'awamu lw'amazzi ge tulina amalungi. Kamuli tubaye tulina ekizibu ky'amazzi naye tulabye nga bannaffe bano batuyambye nnyo pasita ne ttiimu yonna liiga nga bakulembeddemu abalala bonna okujja wano twakafuna bowls 3 naye ng'ate batusuubiza okutongola bowls ez'enjawulo za mirundi mingi.